kino njagala okiwulire ekyenjogerako tekiriko nti wasoma oba tiwasoma, oli muto oba oli mukadde. Elizabeth baawe ye yali agala n'okulemesa Miracle, ategeeza malayika nti nze nno gwolaba ono ndi mukadde, naye ate mukyala wange mukadde nnyo, kankulagewo olwaki abakadde beezalawa. Luka essula emu njagala kunoonya wali abagamba nti oweewange ate ye mukadde nnyo, ayitiridde obukadde. Ole 18 byonna byonna ebigambo ebirungi nga biweddeyo nga sina Bujjingo yabuulira. Luka essula emu wabula nga malayika ayimirira mu maaso ga Mukama yabuulira so si Bujjingo. Omusajja omukulu n'ateekawo excuse. Awo Zakariya n'agamba malayika nti ndikimanya nti ekyo kubanga nze ndi mukadde ne mukazi wange akaddiye mu myaka gye. Nasoma we wali waga nti ng'ayitiridde. Awayitiridde wa Ibulayimu wa Saara. Saara bagamba bbaawe nti mukazi wo Saara ali kuzaalira omwana. Saara n'aseka. Kyeyava agaba bbaawe n'amugabira akawala akakola ewaka. Bwakya ku makyanga omuzimu guli ku Saara. N'agamba Ibulayimu nti nange mbulekeddwa kasookedde obonekebwa wekka. Oli omuwala maid Hagali oli ali mu luumu eri. Bwati bayogera Mukama nti yazaala omwana gwe Mukama gwe yatusuubiza. Ara abasajja baakulaawo n'omulengeze wali omuwala omuto nga gw'omu muwadde. Ibulayimu n'agamba kale bw'abanga Mukama yagambye kale sigala wano. Ibulayimu n'agenda mu kaluumu ka Hagali n'azaala mwana ng'amuzadde lwa mpaka za Saara. Mu kusaba kuno n'okusiiba ng'oyagala Mukama akukolera ejjawo empaka z'abeewammwe. Wadde mwetendanye waffe tuli bampaka, jjawo empaka. Mu bino empaka n'emputu tebikola. Saara yagaba bbaawe n'amugamba munaye alabikiddwa. Omanyi ssebo competition eri mu nsi muno. Osobola okuba ng'omwami wayogera ne Katonda nawe n'oga nti lwaki ayogera naye yekka, nawe n'ofumbawo ekintu awo n'oga nange bw'ati bw'ayogera Mukama. Kisoboka okubanga mukyala we yayogera ne Katonda nawe n'oga nti paana nze omusajja ayinza ate oba tayogera nange ayogera na mukazi wange yekka, nawe n'ojja ng'opanze mukyala bw'ati bw'ayogera Mukama nange ankozesezza leero naye ng'olimba. Kati Katonda tasobola gani mukazi wo n'assaako n'erinnya Saara ali kuzaalira omwana ate nga yali ategeeza Hagali. Kyova olaba Hagali bw'amala okuzaala omwana Katonda n'amugoba n'omwana we n'addayo ewa Saara. Saara amagezi be gaamujjira n'agamba Ibulayimu nti jangu nkuwa omwana nga yeeyongedde n'okukaddiwa. Kikulu n'okkiriza olwaleero okusinga l'olikkiriza ng'okaddiye ennyo. Oba nyina benjogera nabo kiba kibi okukkiriza nti olizimba kalina nga tokyasobola kwambuka madaala. Kkiriza kati. Wadde wamwe ennyumba zonna za ssubi. Kkiriza kati. Wadde wamwe tuwaliwo wadde yali aguza omutayimbwa. Kkiriza kati. Kubanga era n'ejja bujja olimaliriza okkiriza. N'ekiba kibi okukkiriza nga tokyasobola kulinnya madaala. Oga nti okusinziira kati byenda by'abantu bonna baakoledde nange nzikiriza. Ka switch Katonda kayagala okozesa kalimu gwera gw'okasaako. Gwe kasita okasaako ng'ekyamagero kikolebwa. Lekerawo okutambuliranga mu negative. Tambulanga ng'oli positive. Ne bw'aba tewaliwo nsonga yonna lowoozesa nti bisoboka, gwe weerowoozesenga wekka ng'oli ne Katonda nti bisoboka. Kamera ya Mukama enoonya bakkiriza. Kino kikwate mu njiri ya leero. Katonda kamera ye eri mu kunoonya munda muffe ali wataddeko ka switch k'okukkiriza. Saara lwe yassaako ka switch yatoola olubuto. Ebiri munda byonna byadda buto. N'abaana yadda buto n'ebbeere ne lisituka eribadde linga ekiveera. N'ayonsa n'okuyonsa.
n'oliddamu amagezi n'ossaako ka switch Mukama ajja kukola. Kenkuwa y'olunyiriri otegere nti bitandikira waffe. Luka nedda. Matayo 18 olunyiriri wa 18 tosobola dwerabira ne boba musiru nnyo. Matthew 18:18 mwewana obutakwata nyiriri ng'ate bw'ozikwata kiyamba ggwe kati n'olukwate ate tolwerabiranga. Matayo 18:18 era olwo olwerabira mbuuliza ne nti ogenda dwerabira olwo. Matayo 18:18 naga nti mazima mbagamba nti byonna bye mulisiba ku nsi ne mu ggulu birisibibwa, na byonna bye mulisumulula ku nsi ne mu ggulu birisumulibwa. Kuno ku nsi gw'osiba ebigambo byabwe byonna n'obimyumyula ne Mukama n'abikumyumyulira. Kati ekigambo ky'omutima gwe kye gwagala kye gwena kye gukkiriza gw'okisumulula Katonda amagamaga ali wasumuludde. Bw'osumulula ennyumba ogizimba ne mu ggulu bagisumulula. Bw'osumulula ekyapa okifuna ne mu ggulu bakisumulula. Bw'osumulula ennyonyi ogifuna. Bw'osumulula visa ejja